nawe kyekakasa binyi ebyo tuletedde lunaku olwaleero nga bulijjo bwokola njagala briefly okusooka kuwaayo ku byafaayo ebyakawumbi ku bawanguzi b'akawumbi so far tulina abantu babiri abaakawangula akawumbi ntegeeza ku receipt emu naye ng'ate tulina abantu bangiko ojjukira omwami weruweera omuzimbi yawangula lunaana n'awangula n'endalo balukaaga so abantu bangiyasuka ne mu kawumbi yasuka mu kawumbi naye ku receipts bili ez'enjawulo naye njogera ku muwanguzi wa bilioni ku receipt emu so far basi ali babiri so mu Fortbet ekampuni yokka ekuwa omukisa okuwangula akawumbi k'ensimbi ku receipt emu ate okuva mu nusu lukumi lwokka gweronda emipiira gyo olabe oto owangula essente ate nze nkuze kutuuka wano siwulirangayo omuntu agamba muno Fortbet yamusasudde nedda abalala bagirawo n'owulira nti bagadde nawo aye ne bamutambuza simanyi netiwaka tekuli obwoyo ne butuuka n'omuggwa ku bigere Fortbet ekita kiriyo okuviira ddala lwe twagulawo ntero bagamba nti wakiri bakama baffe balwisaayo emisaala gyaffe naye ekikwatagana n'okusasula abawanguzi nedda ekyo tekiriyo abaana babawangula bulijjo wiiki ewedde twalaba omusajja yabakuba obukadde 271 ng'ataddeyo emitwalo ebire aliwe wiiki otyotyote abaana babakuba ssente baba bangi nnyo awandagakulumu abaana babakubye ssente nga bangi nnyo naye ogamuwaye katulagayo omuntu omu olw'obudde olw'obudde obutono bwe tulina muwanguzi kigo genda okwanga otulaga olunaku olwaleero ofcourse tulinamu omuwanguzi omulala wa miliyoni 197 oluvannyuma looli eyawangula miliyoni 271 eyateekayo emitwalo ebiri ono yateekayo akasente nga kaweraawerako ngaakekakasa yusufu nsaba kuwundaga ku lusiiti eyo emiliyoni 197 ofcourse yali emabegako wali naye ng'okutima sente ze yali akazitima usually tutera kuziraga ng'abantu batutene sente zaabwe abamu oba bagagga bawangula sente ne zibeerayo okumalanga wiiki nambanga naye sooka olineko John ebintu bino lwaki oyagala bitwalanga ebitalina makulu obukadde 97 obwogeraku ng'obutaliimu makulu 197 obwogeraku ng'obutalina makulu oneko obumanyi obwo kyokka omuntu n'aziwangula n'amala wiiki nga taze bwe twamubuuza lwaki oluddewo okukima sente zo n'agamba nti nze mbadde ngeyo nga nkyalowooza byakola mu sente zange ate oyo yali mutuufu naye wuno yateekamu 225 nawangula obukadde 197 nino risiiti eno yalimu zishuwa zokka zokka zishuwa full-time home wins okusinga full-time hour wins yalonda tiimu ez'amaanyi soko de south bag ne baddeyo kuba abantu ba rb south bag abodo glimi tugimanyi olunaku olwaleero egenda kubeera mu nsiike steam enough aba nosdan y'amaanyi nnyo midgetland olunaku olwaleero gyeri ekuba Atletico Madrid okuba kwegamba yanoonya bushuwa bwokka aye nga si nnyi nnyo by the way n'agenda ng'abukuŋŋaanya bwatyo mpola kyokka anaaba omuwanguzi olaba emipiira ogwokubiri n'ogwokusatu yagisiba x2 era negiggwa 0-0 okumanya yali ne katonda egyali obaoliateekamu olukokolaoliawo yali agisibye t full time awo winds ndowooza katonda n'amugamba ateekamu olukokola obukadde 197 teerezamu ng'obuwangudde onaku olwekikyoigendo maaso okuba nga okwa kyoyinza okuba nga okola byonabyona oyinza ogamba nti Fortbet ebikulekera naye bo kye bakakasa anti odds gye ziri odds ensava ate osobola okuba nga owangula akasente John Daniels Zanyumba wano wetugenda kyekigenda maaso liiga ezimu zaakomeekezeddwa abantu balekerawo okusiba akapopula ensi y'okubettinga ku Fortbet tekoma olwensi nti ebyokubettingako bingi ddala Man United Arsenal ba Madrid bagenda kuwummula wiikendi eno ndowooza okay ne ligeze endala abafalansa baawummula naye ensi y'okubettinga ku Fortbet nga bulijjo ofcourse ekyaliyo finals z'obukopo abafalansa bakyalinayo finals ofcourse n'ebintu ebirala bingi naye ate mu maaso ennaku z'omwezi nga 14 Fortbet tubasosotolera empaka za euros ate jusuf ojjukira omwami gwe nabaleetera ano genabagamba yali abuzaako germany scotland omupiira ogwo ogumu ofcourse aja germany genda kutuuka ne scotland gwe mupiira ogenda osookawo munaku z'omwezi 14 wiiki nga 2-3 okuva kati Fortbet kyeyabakolera odds ezo twazibateerayo dda myezi oba y'etaano emabega ndowooza mumwezi gwa novemba eyo omwezi gwa december empaka zino zibaddeko okumala ekiseera then naye from that ofcourse waliwo ebyokubettingako bingi nnyo ofcourse betujja okulambulako mu maaso awo katini Right, wetwogera kati guno mpiira de gubuze wiiki 3 okwaba guzannyo osookwawo okusibako German wetwogera kati alimu 1,207 Scotland alimu 10,000 nesigwe gokka gyonna emipiira egisooka gyonna girengere tegiggwa nayo bannaaye gyonna
osotsiba katambula wale na akaba aka euro akasoka osirika katambula ka World Cup neka kuata so sisi nyenye mpira jajiri wanaye nejuki anechi a league ezimu zitandika butandisi tugambe Ireland bali makati league ezimu zitandika butandisi so tunachogenda kwanga we kwa sane over the weekend onakulugenda ku Arancha atugenda kula timana for match United nge 10 wa timana for Man City goals zene yagala zonazo na muganda wange omanyi Europa underdog chiyakoze mwasemba kumukuba di omanyi Europa underdog chi yakoze kati mani. Sokutwe mwasemba kuba di mani yo. I mean Man City. Mwasemba mukuba di. Wetegereze bulungi. Mwasemba mukuba di abantu babulira amazima fe tukolera abantu. Mwasemba mukuba di nawe kati chitegeza aka popular leka kawangula akagologolo. Nenga bobosi wa mani yo una limu odd 8.50 abantu basibe binene Atlanta ola bana be manya bayingi data Atlanta na kati bayina aka sente kawo. Nada ngo yingide gologolo mtu ngatoyiza bute sigali bakusene kutebera yo golo. Neba kulide. Nenga kuguno fine ya weekend yenu. Yes, of course gwe mpira gwa fogwa weekend era nga kul popular definitely man safe but it work wangule chikopo chino. Nenga ulijewe tubagamba kati ngo mpira gwa Atlanta Europa. Anything can always happen musi yo mpira. Okay. Katu ifuneyo ka combination 1 plus chi zinga match tegenda wangula. Nsinze kwesi ganze over 2.5 plus. Yes. Oh, akongo gamba nti bagenda kwete bamu over 2.5 plus. Yes. Nti mpira guno kujja kuba mu goals ezitaka wansi wa 3. Ainga betebiemu. Auto ya kumanyania wangu doba kugenze mudo ni tukena mwekisho taimu. Ewe tebi kuata ko. Aha. Alright, so gompira kwa weekend eno. Nenga weekend tukena kula no fine endala ya championship. Tuna nyako timu egeno kwe gata kula isa City na Ipswich. Ilanga tukena kula Leeds eno. Leeds ya mkuu ya miundi yevide jisembe yo. Zengena ne Leeds. Nangi ngeze ne Leeds. Leeds alime mituwale bili mwenye kumisatu mwenye tano. Kakati obusungu obwabadeo ku Europa final. Mwenzo gama tukena kumekelezo na kurancha. Timena fa Leverkusen. Kakati abantu waino manya. Timu enea Carlsen. Elimu lige yo kubili mu German. Ainga nemu lige yo kubili yo. Yama hile mfebacha 13 kwega matimu mfu naye kaze kakaluba akatimu akaze kakaluba kaze kakaluba waneno tibakalubira o John nzendaba mu over 3.5 timu ne Leverkusen okuwangula kabenge timu yanane tuse ku final obato ja underestimating aye nsonga lwachi bakubira Leverkusen okitegera so ompira gunonza gwensubira ndi akatimu akajja teba munze kawado mukisa akali waka home to score yoka home to score agenda ne home to score odd 1.92. Omtwalo gumuke nawe bidizika stateba akasende ko wakaide John akade katuiseko ni abantu bayino kuanga amanya ne mu Coupe de France weekend tugenda kati mina fa Lyon ngetukane PSG. Ompiro gunagonze nsubide ndi team ya Lyon eja kuteba mu naye nga nsubira team ya PSG yokuangula kitegeza ngwade 2 plus yes oba ne 2 plus over 2.3 ne byokus bakebirala binjo oba ne oba ne 2 over 2.5 plus yes byana yona options nze subira nti zinza okusobokera ddala then of course tubamu ne team chi egenda okusoka okutebera goal mu mpira byona options nyingi ziri awo wetaga kade okuzistudy all right kanoko kaka team zinyazi kwaze odi 27 gwana amanya jordan ezanyo mbako busema abantu basibule kubanga bategere nti baso okwangula ne weka bakawumi ne babukadde bibine ne babukadde binane ne babukadde lunana weka so sibanga tezi suka kawumbi ku city emu oja kuzifuna of course mpaka nga bwe gambye eza Europa muslot swina kapia ka crash bad zibo aviator bwani so ebyo kusibako ne mpira jo mtsawe jibate jiriwo binji dala usually mbagamba nti wansi wa offers ez mpira waliwe ebintu ebidala list ye bintu binji ebyo kusibako twa last week fight wogera ku muzanyo gwa omuzanyo gwe bikonde usik wakati wa Paul ne Tyson actually Tyson Fury ne Alex ne usik ku Ukraine Tyson Fury abasinga bali wa Deus Tyson Fury ne bababa okay so byonna website ya fe www.footbet.uk ate weekend yenu egayaza Footbet Alex Mhanji sokatua kabenge bera yonkulage ye tugenda kwetu za nyompia ne jukira ngina kuzo mwezi rumo agenda maso kwangu gula ka ticket to nextticket.com obo scanninge kana account akali waneno ku screen yo boka scanning ogenda ku ogenze wo gulia ticket obo gende ku nextticket.com obo downloading app ya next ticket emitwale 5 emitwale 10 emitwale 13 tugenda kwela Ham Stadium na Chivo Stadium ina kuzo mwezi rumo ebya mizanyo video express basketball bikonde gola Moses ngatuka no mouse mata buli mwimbi gomanywa na Uganda agenda kuba imba manya gangeze kabenge isu njia kuambageza weekend yoku ya kasene neba nafaba Footbet gwa tanoweza miaka abili mweta antokilizwa kwangu wa siba gwa jisusa siba nobe geniza musibia bulunji mwedaba.